So na bani agenda okongera ko kubina ebintu because ndonga ajibademo ajirimu abadde wakabi lockdown iyo na ngati tuna muntu mlango tuogerako. So now leka tuogere kone suna ben sizo kula short sake sonso mala. Nange nsense okusanga. Oli bulungi. Ebitagambi kachongero. Mwaza kwa laiba van TV to yongere. Bala msizu ako nukanoji ya feme na wala iba short sake ti mwebali nyo mwebali yedala. Mwebali okuingi ilo mwa kakutu wagwe soze. Katika tuzuzumbe na gwate. Wow. Abantu ba boda bantu wa wachi. Abantu ba boda na bategera butegeziwe bagala. Ibanga wena waboda boda liba mazemu Kampala bade tibafuna nako service ntufu jebetaga. Kati suna beni nenyingi lao ne service ya waboda jebetaga. Chubula ulipichi piche liko suna beni. Kulaba. We wawo. Okay. Nikana musajia lelo wana inga ngamba suna beni uyo munda bide. Munda bide nengi wana inga suna beni ya wana vya wachiba na basajia. Yane musubi za mungenda mugambe la nkugambi ya kakasa. We wawo. Kale tutandikila wako. Kakati ngojia ko nga gwe. Tuzokele kutine chintucha bajo. Bajo ya vdena afumia listing abo jila bie. Kanzite zilinga school fees anyway. Zilinga sente zivagendo kuwa bayimbi kuperform of certain event or certain concert and show. So njagala kumanya. Bajo shwari kitagiso chogera. Tatu yisaisewe ye. Mzee bajo muganda wange. Nkula msiza kwe na joli. Bajo vya yoge de chitufu nti abayimbi bote betaga kubiulira. Kubanga abayimbi batono nyo abali abamu abayimbi baiga kuyimba kutekawo nyimba naye nga tebagezanga nakoya de okutegekayo ka concert nakamu abayimbi abasinga ayimbe nyimba bwatuko kuteka concert management yeye muyamba ko rusiye naye berali kawevu tamanyiche kitegeeza muntu kukwata ka sente ngo tandiso kukate matema waliwo che bayite okutema matema ka sente nge nteka teke wedde kati olimu kuwo muntu ononoli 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 mumbere eyo oba oli awo ngeri bajjo eja ye bwatunga gwasabukanga wale nyo muntu atade ufana nyo Tadi ayo fan yo bo gere de kunti obola tugene bato akati olusengeri ya biresemu oye inzo kubanga yamenyemenye mu kokubagundi kubayimbi emitima na ye nganze yali akutte ku sente nentegeke ekivvulu akadde ko kugatta gatta sente ezo ne katuuka moya ula ko sente zo wa event no ziteka wali ne ula ko sente za police security zitachayogereka ko no ziteka wali no jako kino akiri kiba service providers babira bayitirivu nyo okuviyadala ku chairman mpaka yakonye ye kidea njogera kati kubisawe Bona bona abira bitaga sente. Nene wera bila. Muno nono muyimbi na yai nente mati majati mati makolo luyimbo lumufundo wa kabi. Ntegeza anti waliyo audio waliwo abantu chimayi nestima kwa era milioni 2 ku 2 kitundu. Kusegera. Then twina video za kabi milioni 15 kudda wagulu. So kati bogendo gatagata promotion and so on. Bogendo gatagatamo oluyimbo musajja abantu aliko milioni zenga abiri mu. Obusungu obwo aleke bumali ya kugundi ku promote omu. Wachi omuyimbi obusungu bonabo no jano obumaliza ku promote omungo jukira bizo itamu shows babe ana nyingi abayindi wesanganga ekiro kimu asolozeza shows nga satu okay. Musasira wa promoters sogera ku lwa kuba nti oba kino enjogera kuba nti nange nali nkute kusende nemba ko wezi teeka otuko okutema tema sende nga ziganye ngoli mu kukolerera muyimbi butuogera ku nteka tekeyo aliwo promoter yo yaje bisere ebyo nende ozanabula nabiduka mmangu nobody yaje kagula bichine yechanga yawaganyaza yaganyaza mganda wange palasu na palasu yali asera nyo by then bana kasente kali kaiti ni munyo mganda wange palasu situli mu gama te bachi muyimbi mulungi bamu kwa imbi ya fetwe nyumiriza mbe Uganda bitudina na ye yamuwaganyaza nyo nage na amuanika bata ndiko kutuko kole ebivulu mutufu nga sendiza nyo batite zivayo na yenga ye kaza kaza we kaza kaza ngera wumanyi na yenga batizani ya zavanga yone gula bichiza mulemo kuja yone palasu ya anaja yu ziri waje mubianabe na ulusu hivi dadala kubayimbi kwa la chikusera kakatu kakanye ku mitima mulozeeko ku munno abera kupangisiza nti dala mutufu taddeombeera akina yasobola okubeera ngaafuna kasente abayimbi museera nyumba promoter olusi ne kisuka so nabeni watyanga gweba jogwayise ngaagenda kuteeka mu kisaawe okitegeera nakugamba golowoza solo kendeza because rak much mine promoter nawe obwe yagala wofuniramu kitufu so ina kukugamba atoli wafuniramu okusika gwe wofuniramu zekati nze mbimanyi ze bajjo nkoze ko kona event sezenja ulo nalina ye mu kivulu kye jinja kyense biyokola naye sembiyokola naye bajjo si musajja mubi akwata akasente nakakuwa nakola ki nakakusasula naye era abawe bintu ebigana kati mu kivulu kye jinja
bajjo nze nayimira kusitagibwa nti nenengera ekisawe nga kijjudde nene ngaba mbazi yatone nti bajjo tafunyise nze nga nkimanyi omusajja ataddemu ennyonyi ataddemu buli kimu ataddemu akoze ebyoni byona byonna nengamba mbazi anti wangi bajjo tafunye ssente bwakeera enkya nenkubya bajjo nemugamba waayi nti nze natabudde butambusi kabalansi twakoze tutya nangamba beni embeera teyantambulidde mulungi nemugamba nti kiriya ekyo ne tukikomyawo naye abasobola okukitegeera batono batono nze mbadde nsaba abayimbi tukakanye emitima tusaasireko okuba promota bambi ofune nga naye afunye mutambulire awo muyimbi kyakyasinze katukube ekifaananyi wanene muyimbi kyakyasinze okuba owebbeeyi muyimbi akyasinze okuba ebbeeyi kisinziira ku buli omu engeri gyasazeo okwebulandingamu onaku olwaleero nsuuza akasente ke kanene akasente kamusuzanaye David Lutalo ono yandiba yeyakyali awo waggulu nedda David Lutalo tatuuka yeyewamusuuza musuuza ye artist akyasinze okusaba akayimba okusaba akasente akanene naye ndooza nayenaye bwomutimba abantu abajjayo bwomutimba abantu abaleeta naye oluusi era waliwo webigaana nolabanga ekintu kyekuttemu kiganye oluusi ewamu olala nekiba kirungi kale ebyo byebajjo ndowooza asunabeni mugitegeera bawe bajjo ng'omutegesi naye bikozi naye munaabye nti abirimu ate abitegeera kale kati katugende kusunabeni nga omwaka oguwedde gubadde mwaka go ogwetise gonna etugukuwa fujjo lyenkoledde omu buli kintu kijja mukama katonda akireeta nga alina ensonga yolwaki akireese mu mbeera eya lockdown nze sijejjusirizaamu nnyo olw'ensonga nti nno nali mbaddewo ebbanga mwatunga nkuba endongo n'ebisaawo era nembijjuza naye ng'abantu tibampa attention ng'ogenda n'ogamba munamawulire tewaye ogenda kuyitawako mu kivulu kyange n'akubuuza waliyo bayimbi ki n'omugamba tewali ndiyo bwabunanga kale ejja kujja tobalaba kati nookola wonders naye nookera ku tv nga tobiraba biki kugamba embiri nebiratambula naye lockdown eno yanyamba nnyo okukakanya emitima gy'abantu ne batuula ewaka ne batunula ku tv neŋŋenda nkola effujjo lyange lyonna ne balyetegereza nagenda okuva mu lockdown nga nkyalumikako n'ekigambo ebinyaanyanyaanya kyava mu lockdown mwenakubira ennyo tiktok ngaakala kulira olusiniya kulira ebinyaanya akantu ako nakogerera ku leediyo nga mu mbeera nga ey'okusaaga abaana ne bakakolamu challenge ekigambo ebinyaanya mwekyava kitutambuza omwaka guno ne guno ogujja nagwo kitabanigeria nojja nobakuba endongo wawulira oty experience yereete by the way kyansanyusa nnyo webala nkwagadde nnyo mwana wa mu nigeria gundi kozibaomigundi fireboy nze nali ndiawo nga bankubira amasimu abaasooka ogakubanga n'oluganda tebalutegeera bulungi ayinza bunziza bintu ebyoluzungu ennyo nkwanguya mangu okuyanga mangu tufunzefunze emboozi saa kunyumya nnyo mboozi zagundi abakafaananyi kakaliyo kinenda byennaku naye ngaafakiyokatadeyoafa nkoze bwate kale kati nti basooka saayagala nnyo nnyo kuwanvuya nnyo nnyo mboozi ne banga kale tulina ejenti waffe omulala eyo asobola okukwatagana naawe n'akubuulira ebisingako awo nimugamba nti making sure nti nayogera oluganda oluzungu saagala mulungi nnyo I don't know how to discuss businesses in English ojja kumbuza nange gayi bamita ram ngaakwatagana nange tumugana nange nze nkubireku lya fireboy nti tibinaaba bitya ngamba nti ngabagamba nti oli muyimbi munigeria kunza yimba ki nga nenyimba ze sizima nagamba tozimanyi nti ne bazinsindikira nenziwulirizamu ngaera nga ndi muziwulira omundi ogusoose munange nga ngamba nti nno kakati abaagala ofyukyalingakoko mu gundi yaabwe ogenda kukolera sente emeka ngabanange nibagaba kati okutwaliza mu kikinyo kye mwagala nkole bino bituganda abya luzungu nnyo nga banga nakuba endonga eyo kakati munnange nga mbatemera entereeteddwayo ensimbi eziwerera ddala nga nteekawo kiremyanve bantu bano banzije mu bintu byabwe sibitegeera ebintu by'oluzungu nga bingi nnyo nze nkimanyi nti sho ey'emitwalo 10 n'okudda waggulu mubeeramu bwana bwa luzunguzungu kajanja kabakangi saabyagala sibisobola nembatemera sene mbitirivu lawo bazikkiriza yoleke neerabika
Ningamba kati no ruba. No kwata fire boy no mugata me binyanya. Social media gendo ngendo kula ku Twitter no trending. Trending nambe muga ngano kwa sina na kagundi Twitter account. Serenga nze nakati sina Twitter account. Oli imba suna be. Neziliyo nga munana. Abana bazigula wawe. Wa dem. Nze ndi ku TikTok na Facebook na Instagram. Munange. Fire boy otuka. Munange nino kulaba mpambi ekintu trendinga namba 1 no mimbi go baleta lieno nga munya eh tunakuterulu atukenda mukugui wali mu press conference lesoka no musisinka no mimbi mwogera chi bamugamba anti ononno eh siwazu chechibambulira che DJ kwaba bali babuza anti DJ cha singo bunene e Kampala ne batandiko kunonyereza nga waliwo suna bene yakamalo kubbe chivulu ne kubone lye galo kumale samusamu ipaka ati kati wetule kono kumbe ndiroko ze nkubira bantu bange bebayita abaliroko munange nga lunaku lutuka nga bantu bamunyanjulira nga naye nze mbozi tetwanyu ya mpavu sija kulimba nenga kufunza ako ine nemfana nyimwe bidinga mwetu nga tuli fena hey yeah how if I go and find how you think I'm going to do nga nulira ze obuzungu nana oluzungu sagala kuwanvu ya nyombozi inenga tusobola okunyima nebo wanvu wenyo omuzija munange nga press conference gwa nga tulinda lunaku mutufu najugumira ku lunaku olwo ngamba bantu bana erugenda bagamba kye rugongo dala kye kitufu ekintu te munange abandi zaininga nga bande tele kyambalonga nali nyamba denga agenda ku mwezi nkufuna nga kyambala nine bivuga byange kwenjogera ninaka dingirika nganti nze simalaga nze nemba zira tone beba fefe kaba DJ mu Uganda abagenda ku kivuru enduru leso kevuga ngo yizo gamba waliwo omubbi obachi echo choka tuchina bwo munabala mukimanyi bachimanyi njogera che mumanyi yesebo ntinza ngenda ku stage ensi nefa mwabira munkuka mwabira Uganda nga rufa nga nyimide bimizi wali bwe nga kana chokola ne mukama nkwe bazawe bali kakano munange nga kate kakogenda ku stage katuka nga bajja ngabaja are you ready breathe out training nganyambuka ku stage ngendo okuliranga kakati waliwo MC nza abantu bona bali audience na batunuliranga ngamba ne bano byandiko bya banabitegera kati MC ngagenda ku stage yes ladies and gentlemen, you're having a lot of artists in the backstage ngagamba shiba kati nga audience yam karunji shiba karunji sexy biranji ngagamba suna ne ngamba ha suna bani suna bani mayele uwe wow ngampa nganinya stage mama nyawo omwana ngatera ebi goma afebi ne lifa bakuka nga siba kubira mwawe ebiimba bya febi ne bya masaka ne mungwa kuwade chotagenda kudda mukola de ayayaya nga kubaka dingi dikange ngokola luzungu ngo bagamu nga kuwade nga ba kadingi dikanga omu bigoma byange enduru ngevuga ebirabyo nabye nakola byatambulanga bwe byalaba naye nga amaanyi gaali awo siina nalumule nateekamu nze neewunyanyo ne ngamba bannange tufe nnyo mu kkuba ennyimba z'abaana abafa abawano kubanga ne bonaalemera kuzaabali mukama Katonda asobola okukeerera enkya n'agenda akulabisa mu ngeri gyonategeera atya nti abanigeria bajja banonya suna beni atabula ennyimba za sebatta mu bidongo n'aziteekamu ebidongo n'olwa fireboy nga sirukubangako naye mu abazifiirako baabayitako ne bajja ewange nolizongewo mukama Katonda bwate bwakola ebintu awo rakade tugende wewaggalira webaggalira oluguudo lwebulenga bulaga right awo ne baggala side ne side enange nkanaje natugamba there is a concert a show eyali waneno for 5 hours jamu nga mungi nga baggala kugwira byakomawa bakusibaye bakuteekayo tebanteekayo nagendayo ne bantulya ndi masikini ne batunulya masikini ebaga basibeki ndi mulekwa nyengo wakusirira ki wakoze nakozeki nzokubera ne fani base nene kati echa gona gogubere musango munange kati basinzira ku kivulu ekyaliwo ku Valentine's kyali kya Edith Samsuza Spice Diana abayimbi nga bangi ne kati nagenda kunona security basinzira kugu ne baga nti olaba abayimbi babaddewo ne bafuna abantu weba kati atono DJ Kuchifo chechimu Katineba deploying anga Mewalebe nga uwa deploying ya DJ Wabulijo Ayayayaya kumbe mama chilichi bambulira Chiso mbaba ntokuwe mubende masakamba Lala guangali yona Katila wengenda
jamu akwata boda zango bereranga ulabe uyinzo gambo bani ikumo nelikwatirira enkera nakera mauli nagenda kula ku TV nga enanga mpita yampitia ku TV njangu che wakoze mulenga banange byonnane nga kisa kya mukama Katonda yebale ekivulu ekyo ngenda kidamge nakuzomeza 18 omwezi ogwokubiri ne si kituteri na kitute ku makutano enansana makutano gufugugazi nnyo gugenda kunyamba okubeeranga ne 7 Februari omwezi ogujja okay ogwokubiri ogwokubiri kigenda kunyamba okubeera nti nno abantu bajyamu bulungi atenga tebajja kwanjala mukubo okay kale suna beni binji byofunye mu gundi mu lugendo lolakadde binji byofunye mu lugendo bangamba wali unali mukumpa ita message ngali mukungamba suna beni nabachala bafunye kitufu bafunye ebita gambika kali okaduliseka ngoleki hihi togana kogwe bubagwe nga abagamba agidda nga bagana katinga bakiza kati oba kwangira kati nga bakiza koleki okay kidine musajja akula bachia uzao no funom ina bwe ntanti chengambi nangi na salao ne funom nenga yoba kuba bisera bibi yani bade mwangu okay sasa nabe wali abali mugamba mbwe bintu byo mubinzo kugwako binzo okay ku spelling ategeza binzo kugwako ku mana mwaka ogodene guno oyinzo kuba guno mwaka how prepare linzo otya kwa DJs banji bali mukujja bacheyongera abakabi bide bintu bikole de banga bikole de banga si mwi wa attention ikati nedu denga bikole de banga bikole de myaka ejuwera umunana mwe mwaka biwa attention myaka 3 kakati nze manye ngeri jenze mbivugamu nije mbitwale landa bayo okay. Kati mugo kunange nakusomeza 28 ngenda Cairo kuba ndongo ya binyanya ogenda kuli nyenye nili wagenda Dubai nabade Dubai kati chai chiche Dubai Dubai twakubye dali ndongo bulungi nyo mu desert safari abana ne bajja okay. Kati ogenda Cairo kukubira kati tugenda Cairo kuba tugenda kubira ku boat cruise mu lyato bila bagaga bagala bagaye bagala ku binyanya bagala ndongo ye masaka tukimbu bagala ku binyanya kati tugenda ne mazira tone tukende tukisanda bule tuveyo tukome oina challenges wakasanga because nipulira birungi byoka oina bizibu byosanze mu moyo moro lugendo oro mu myaka eyo jenyine nze banga lyo nali emazenga nkole ebintu bino mikoledde mu kuzalayibwa anti najja banyomerera nga bagamba ebyo byemasaka binakole eno nenemeza ake ekigere atugamba kyono ne kubba ekisaawe n'enkijjuza nini yo nenko kati nze ntambulidde mu kunyomebwa era nze sina tabu nera kunyoma nze munyome naye kasita mukama Katonda ye mnange yandabanga wow kati banga lunali mmaze wentu ntambide mbulamo abantu kibaje batandika okutula banga abantu okay. Uwale ilo nola banti otuke wantu bali ziba no reception area tia bakwaniriza obaba chaina moko kalina yetana cha tugambo yali loko because ne kuli stage munagenzo kulanga ngula boli wasi oyo DJ yakoze listinga ndaba sebo tabitegere DJ yakoze list yeyo era mmanyi msajja wange akalira akamanyi era akawulira naye tasobola kuvaayo nakyogera engeri mukama Katonda gye yatuleetamu yali yabyewuunyo nnyo era yewuunyisa nze nkukakasa olunaku olwaleero oba kino nkyogere bwankireke kyogere kigwe wamenyeka omutima amenyeke tewali DJ mu Uganda asobola kutegeka kivulu na Suna Ben nga tekuli muyimbi newe kubaako abayimbi abalala nti DJ Kabogozanga awerekeddwako gundi nange ne ngamba abaana beeka nti wanji tusisinkane nabweru nsibye kisaawe mujje Suna Ben asobola kololo osobola kololo mwoteka se kololo neguna ategeka kololo kati ebintu byaffe bino it's matter of kubaga amanti no tuli wano Kibiri kebyo ngweze ne baba ganti no tugenze kololo wali echi bangirizimwe tujja abana beeka bajja ne bajuzaawo nzere bwe mbagama ntugenda mu Luwera abana beeka bajja ne bajuzaawo Masaka kyali kitya Masaka muli creation anti tichibangawo twakuba ekisaawe kyali creation abantu ne besimba besimbiwe bati baga bali kutula baga munabitawa muganzi yazalwa ezengerezo nazo natwazimenyawo zimenyawo tunabe ningenda kuleke mbozi yewoma nemba desa bosibule kubanzu bako cho bagamba nkwerekereze nsoroge na kusto endala neanze gabo luganda balunji mbeba zo bwagizwe mu mpadde omwaka 2022 ne 2023 era munange tuchaliwo zindi musajja mukaka musimanyi ntalo kyobola batonengera mu ntalo zina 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 zili mbawanye ekitibwa mikwano jange abandezeereze okutuuka wano mwaka guno ngenda kubera ku makutano enansa nage nakuzomezi 18 omwezi ogujja mujira mumpagire mbaletedde JJ events ne gundi ne sound ze Masaka zonna mujje tudigide bakwano jange ate era mbebaza
libera mukaka mjemuli suna mm. benne bazira tone mm. tubagala nnyo kale gogale kuita bro amina okay kale munzikirize banange mwaje suna benne yebade chanyumira dala naye banango raka de tu ina only anawa so tu ino kubera nga tubintu kwasaganya bwe tukakati njaka kwa stories neno kakati kamyane Simon ne we chibuga bangambye tumide ko kubano wa manga Charles Omugaga Charles Mugaga ne Viviani bonanno babasama bonno bakavya elandani so baso kende kumukolo kubera bavude ne bagamba katugende ko ko waneno imunyonyo soke tufune fune moko kubichi ne bagenda kumukolo ogogola ku screen yo ne baso lokubera ngate munange banyumirwa before ngate banakubera ngate munange bagenda kuchilala abona wa mvude wo kamya sasula bo sasuzi etoke ligenda gida hakati awo ngavude wo pop ya fude eranga tuchimanya bilunji awo to very sweet kala kubera ngati nayo tuliye kwa moyo gwo mugezi gumule kisaka kati ebintu ebimo kubimo kwatako twasobola kubera ngati tubafunira yo at least something aka clip katono nyo akagenda kubera ngati kogera koyo papa yase ya fude era Spice Diana na ye afude na solo kubera ngati balage nteka teka jaina ku Friday actually Friday no jage eno nakuzomweza 13 okitegeera so bwagenda okubeera ngate munange abeera ne concert ye eri cricket oven nakuzomweza 13 naye tugee tumuwagire basweet tebe ya milioni 2 nawe omulawe mitwalo ebyo so olokubeera ngate mune wefunira wawo ogenda okubeera ngate otula munaye Spice Diana atukube endongo kakati njagala kubeera ngate nkuwa ku bantu abamu twasobola okubeera tukunganya koko basi olokubeera abantu nnyonyola ku nsonga ya Freedom City bannange Freedom City ebintu byayo bikyagenda da maso promoters of course promoters bali mukubayo nga babyogera boogera kwa Bitex of course and bulingeri yonna twali tulina okubeera tufuna abantu ogere kwensonga abamu kubaliwo n'abalala abantu ngaba tulisa solo kubera ngati nayo bagira ani omuntu gwe balina okusiba ani omuntu gwe basibira tebina na musiba so abantu babulijjo nga binagambye abantu baboda abanyama wire kati era mulimu bantu bonga abanyama wire nga manyo mutufu goyinza okubera ngati munange osiba instead of okusiba te botaina kusiba so wali batumede na tugamba Abitex yado mutufu omenda nyine chifuna na nyine chifu sina kuuliranga ate kola chinga agena komera kale njaka la kubera nga mbekeza tusinga una kuga kwa Monday mubere bulunji musubulunji mweraba.